بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا حملا ثم أصلي وأسلم على من جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أمامي نابتشالا ببتيبوا أبطلوا كلتين بقدد لبايك إسلام ميديا tubaniriza mu programu yaffe y'olwaleero luno ekwatagana ku byobusika almirath oba alfaraidhu ekikwatagana ku ntematema y'ebyobusika na butebwe tubikwata okusinzira ku Quran al-Karim n'enjigiriza z'owekitiibwa Omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ebbanga lyonna omusomo guno tugutambuza ne mukadde waffe Sheikh Quraish Wasajja, omusajja omukugu eyakuguka nga sikuka bukusi nti wabulanga ebintu yabisomera ddala extensively nga byayogera byonna abyogeza mu mbeera ya kumanya na mu mbeera ya bumanyirivu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي بعثه الله رحمة للعالمين فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكسوكا قوابيونني بزوجتي الله جل وعلا ننيني بوينزا tukubizaawo nate okubanga tujjukanya kubikwatagana n'eddiini yaffe. Nensaba Allah jalla wa ala sebyengera n'emirembe ku Mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Allah jalla wa ala bwe yatusindikiranga hadiyan wa mubashiran wa nadhira liyukhrijana min adh-dhulumati ila an-nur faballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Saba Allah jalla wa ala sebyengera n'emirembe ku yene ku bantu b'ennyumba ye na ku buli yenna anayita mbuufu bwe yaliko okutuusa ow'ekitiibwa Allah jalla wa ala lwalizingako ensi eno. Mukadde wange nga bwe twayimirira luli we twakoma omulundi ogwayita era nkakasa nti insha allahu tabaraka wataala olwaleero we tugenda okuba nga tutandikira. Sadakta Sheikh. Naam. Sheikh, omusomo gwaffe ogwaggulawo 2024 twali tutunuulira engaba y'ebintu in terms of methodology, enkola gituyinza okwadoptinga mu kugaba emmaali y'obusika oluvannyuma lw'okutegeera emigabo n'okutegeera bannannyini emigabo. Twatunuulira era watulambululira engaba za mirundi ebiri. Mwalimu engaba ey'okukkirizaganya ng'abasika ne tugamba nti okke emmaali yaffe eggiddwamu amabanja tumaze okugiggyamu ebiraamo esigaddewo yaffe ng'abasika tujja gigabana mu ngabana ya kukkirizaganya ne tugamba nti ogundi asiimye tyanze mumpe kino siina tabbu yonna ne gundi nagamba nange mumpe kino nagamba nange mumpe kino oli nagamba nti akale ekisigaddewo nze mukimpe ng'asiimye. Era ne tugamba nti mulimu byagamba kumeruka kasajja okoma okugamba nti ate bannaaye yadde twagira bwe ti tuba tukisiirinze n'otuleetera n'entematema ey'okubiri egoberera directly nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagaba emigabo gino. We twaviira ku set nali kwomu ku baali beewuunya baali bagamba nti engabo eno ey'okukkirizaganya nayo weeri era yeekola ddi. Watulambulira nti kadhi yateekeddwa okusalawo ng'omukulembeze oba omumanyi gwe tuba twesize mu mbeera eyo n'agamba nti okusinzira ku bino bye mulaze mutambule n'eno oba okusinzira ku bino na bino n'obukuukuulu n'embeera gye ndabamu mugende ne direct. Sekandowooza we twakoma omusomo gwaffe oguwedde. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mukadde wange nga bw'okitemyetemye teri bwetaavu bunzizaayo wabikwatira ddala naye okujjukizaamu neera nange nti tulina engaba za miteeko ebiri. Tulinawo kye tuyita engaba gye tuyita nti alwirth birrida okusika naye nga oba ataksimu ridai engaba ey'okusiima. Twagamba omuteeko ogwo shartu eteekeddwa okubanga ebeerawo okukolera ku muteeko ogwo okukolera ku nkola eyo method eyo eyokusiima buli omu atwale kyaba atutte
ekisookera ddala okubeera nti mwenna abasika wemuli abateekeddwa okusika. Tewateekeddwa kubaawo omu nga taliiwo, era singanga asangibwa nga taliiwo ne tukola mu nkola eyo aba alina hakki ey'okubanga awaaba ne basazaamu bye twakoze. Singanga abanga tugabye emmaali mu mbeera ya kusiimagana n'abanga ye taliiwo ne tumuterekera wadde tumuterekedde omuteeko, singa omuteeko ogwo tegugwira ddala mu ekyo kyabadde ateekeddwa okufuna ne gukendeerako katono, aba alina hakki okubanga asitula omusango gwe eri qaadhi abeere ng'asazaamu okugaba kwe twakoze eki kwe twagabye. Ithan sharutu oba akakwakkuliza akateekeddwa okubanga kabeerawo, engabo eyo okubanga ekkirizibwa kwe kubanga abasika bonna we bali abateekeddwa okufuna ku maali. Amma engabo ey'okubiri engabo eya bulijjo nti buli muntu amanyi omuteeko gwe eyo tugiyita qadaa'i butereevu Allah jalla wa ala bw'atyo bwe yasalawo, ekitegeeza buli omu afuna omuteeko gwe nga Allah bwe yakola ki, oba be baba tebakkiriziganyizza ne batwala omusango mu maaso gaani. Kati Sheikh katono nnyo nga tuvaawo wennyini nti engabo eno gy'oyogeddeko eya qadaa'i obujulizi twabulaba era ne tubutemaatema. Atulaba ku lutimbe gaggadde yandibuuzizza ekibuuzo n'agamba nti waliwo okooka embeera eyinza okujulira ku ngabo eno eya radaa'i embeera mu ngeri ki? Mu mbeera nti engabo eno erina weerabikirako mu gundi mu nkola ng'eteekebwa mu nkola mu baatukulembera masalafu saalihiin. Engabo eyo lwaki tugambye nti weeri? Awalan eyimirirawo ku bujulizi obuli mu Busiraamu nti emali y'obusika etwalibwanga ki? Omuntu mu Busiraamu afuna kye tuyita milkiya, obukulembeze oba obufuzi ku kintu olw'ebintu bino wammanga. Bishira ekintu akikuze, bilhiba obanga bakimuwadde, bilwirtha obanga bakoze eki akisikidde. Kati attamulirike ebbanga lyamalanga ekintu kimaze okufuuka kike. Almilikiya obwannannyini ku kintu bukuwa hakuku zino wammanga, bukuwa hakki esookera ebyo byonna biri mu Busiraamu, bukuwa hakku tasarrufu okubanga olina eddembe okukola ekintu kyo nga bw'obukoze eki bw'oyogadde. Omuntu olumala okubanga afa yantakiru almilkiyata minhu ila alwirtha, obwannannyini bumuvaako ne bugenda eri abakola ki? Abasika. Wabula buli omu abatannategeera mugabo gwe. Tegerekeka yani khalas nze nfudde abaana bange maali yaabwe naye buli omu tannategeera muki? Mugabo gwe. Naye ng'emaali weeri nga bwe tunaalonda ekisawo kya ssente kanzize akagundi tufunye ekisawo kya ssente fena tukikwata ki kyaffe naye buli omu tannategeera mugabo gwakola ki? Ekitegeeza tulina hakki oluvannyuma lw'okufuna obwannannyini buno okuba nti nno tusalawo butya bwe tugabanya ekyo ekiri munda. Ntegerekeka. Allah lwaki yayingirawo n'agaba oluvannyuma lw'ebyali biyinza okuvaamu senganga engeri buli omu kyatannategeera muki? Mugabo gwe musobola okukaayana. Ntegerekeka. Naye olina hakki okutanaazala ku mugabo gwe nga sinnaba gumanya kubanga nyinamu hakki mu maali. Kati bafukaha abafu ab'ebitiibwa bali bagamba nedda omuntu omugabo gumaze okufuuka kuki? Gugwe. Wabula gwe tannategeera gwenkana ki? Abaana bangi tannategeera buli omu mugabo gukola ki? Nga singa nga tugamba nti buli omu ayingire mu ntegeera buli omu ategeere kaakola omugabo gwe agutwale, kiyinza otuleeteramu obuki? Okusikaŋŋana omuguwa. Abamu okuzimba obusajja ng'alaba ng'afunye omutono ne tusalawo ne tugamba okuleka obwa sseruganda tukole kye tuyita ataksimu arridaa'i. Buli omu agenda kale buli omu nze nsiimye naye taksimu eyo erimu kye tuyita algharar. Gharar kiki? Bafukahafafa b'ebitiibwa batugamba nti gharar kitegeeza nti sawa n'ofunye omugabo mutono kugwo gwe wadde oteekeddwa okufuna oba ofunye omunene mukko bagiyita gharar. Era gharar erina lwekkirizibwa ngaawo singa mwenna ng'abasika mukkiriziganya ne mubeeranga musazeewo emmaali mugigabe mu ngaba eyo. Bimaana nti mukkiriziganyiza hakki yaffe yiino naye kati kyetugenda okukola buli omu kutwalako kyalaba nti mbutuufu kino nze ntutte essaati nze ntutte kino sawa ne saati eyo ejja mu mugabo gw'otutte oba otejjamu muki mu mugabo gw'otutte. Eyo nno ndaba y'abafukaha baffe ab'ebitiibwa.
barakallahu fikum ndowooza abaddemu n'akakunkuna ku nsonga eyo eya radai kakasiza ddala nti sheekhe okijjayo bulungi mukadde wange olwaleero njagadde tulina department gye tannakoonako mu byobusika tulinayo abantu abateekeddwa okusika ku maali y'omufu naye ng'ensonga zaabwe zibuzaabuza teziri direct omwe mujjira bano wammanga omwana ali mu lubuto tumanyi oba mulenzi oba muwala tutereke mugabo ki tulinamu abaddu bafiiridde mu kabenje taata yabaddemu n'abaana basatu bafidde mu kabenje ffe tetumanyi ani yasoose kutuka kubanga etteeka nga walitulambulira obulungi asika ateekeddwa okubanga asikira mulamu webale nnyo ekitegeeza ku bumbi kulina okuba asika alina kusikira mufu oli afudde ate nga ye mulamu kati tukizudde nti emaali weeri naye bano bakutukidde mu kabenje kizimbe kyababuttikidde mwabaddemu taata n'abaana oba onfuna mu mbeera eyo mwabaddemu n'abazadde emigabo gyabwe gimanyikiddwe naye tetumanyi ani yasoose waliwo akatubuzaabuzizawo kati awo mu mbeera eyo sheekhe obusiraamu bwo butuwa nambulula ki bulambulula butya ensonga ezo wenjagala insha allahu taala alhamdulillahi omwo mwe muli era kyenjagala okwondeko insha allah mwe muli n'omwana gwe tuyita waladu zina omwana ow'obwenzi byonna biri awo insha allah njagadde tutandike ku nsonga eyo tugende nga tugitemaatema kutusaa bwe tunagimaliza insha tugenda kusookera ddala ku lubuto olubuto kye bayita olubuto kyekyo ekintu omukyala kyasitula mu lubuto lwe nga si byebyo allah bye yamutonderamu wa innama ekiyingiddemu nga kiri munfasiru anhu kiyingiddemu naye nga bwekiba kivuddemu tafa olwo lwetuyita olubuto omuntu yenna omukyala yenna bbanga lyamala nga alina olubuto tugamba nti alina kyetuyita hamli alina kyasitudde kati babanga alina kyasitudde mu lubuto abaffe omwana oyo asika oba tasika ekyo ekibuzo ekisooka singa tugamba nti agenda kusika asika ddi era bukwakkulizo ki obuteekeddwa okubeera waalyoka asike ebyo byonna bikulu tugenda kubanga tubikola ki tubiraba biidhinillahi tabaraka wataala babulama bafe ab'ebitiibwa bagamba nti olubuto alhamdu alladhi yarithu yajibu bikulli taqdirin au yarithu au wayahjibu asobola okusika oba asobola okubaako baziiza okusika ontegerekeka asobola okusika ate asobola okubaako baziiza okukola ki okusika biidhinillahi taala tugenda kubanga tukiraba akakwa obujulizi obulaga nti olubuto lusika awalan olubuto lukola ki lusika naye bujulizi ki obulaga nti nno olubuto lusika owekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba mu hadithi entuufu yagamba nti nno idha stahalla almawludu waritha idha stahalla almawludu waritha nti omwana singa nga afuluma n'avaamu eddoboozi asika ekitegeeza abadde mu lubuto ntegerekeka naye bw'agenza okuzaalibwa asika ekitegeeza mu lubuto tuba tulina kye twamuterekedde tulina kye twakoze eki kitaawe yafudde ng'ali mu lubuto naye bw'agenza okuzaalibwa n'avaamu ki eddoboozi eriraze nti abadde mulamu mu lubuto asika mu hadithi endala nabbi sallallahu alaihi wasallam yaga nti wastihlaaluhu ayabuke kye tuyita istihlaali kwe kuba nti akaaba au yasiha oba n'awoggana au yatis oba n'ayasimula ebyo bisatu biteekeddwa okukola ki okubanga okumukakasaako nti mu butuufu ateekeddwa okusika akakwakkuliza akasookera ddala ateekeddwa okuba nga azaalibwa nga mulamu alina okuzaalibwa nga mulamu ekitegeeza nti singa azaalibwa nga si mulamu kyetwabadde tutegese kino tukigatta bugasi kubali abasika tukizayibuza ku bannannyini kyo nawankubadde nga muzeeyi we weyafiiridde obukakafu obukakasa nti omwana ono mu lubuto mulamu twabadde nabwo waliwo tekinologi olwaleero butereevu naye ffe okukakasa nti yabadde mulamu ateekeddwa okufuluma nga muki bawulama nno ne baawukana ne bagamba nti singa nga omwana ono azaalibwa nga bw'atuuse ku nsi kuno tavudde mu ddoboozi naye nanyenya omuki omukono teri mufaanyenya mukono nabbi yatuwa biri
nti ayina okukola ki okwasimula okukaaba oba okuwoggana naye azaaliddwa takoze ebyo naye n'akola ki neyenyeenya netukalaba nga kasamba waliwo omufu ayenyeenya biriya byogera nti biraga muki biraga bulamu bwe kati tufunyewo ebiraga obuki tufunyewo ekiraga obulamu nti singa biriya ebisatu bijja ddi singa azaalibwa n'ababwati n'avaamu omwazi abadde mulamu wadde nga gwakomyeko n'afa emaali akakatibwako okufuna emaali ekigenderwa mu kuba nti afuna emaali yiyo kiki nti naye oluvannyuma lw'okufa waliwo abateekeddwa omukola ki kuba oyinza okumuuza omufu ate ayasimudde n'afa emaali agenda gisikira atya ayinako abamusikira ayina maama agenda mutereevu kati shekhe naam shekhe oli ayinza okuleeta ekibuuzo gye muli nga mmwe abashariya n'agamba nti rasulu sallallahu alaihi wasallama zino ensonga yazoogera zetunulidde essatu na kino kyetwongeddeko nti singa akola ebikolwa ebiraga nti mulamu oli n'agamba nti ayinza okubanga ebyo rasulu sallallahu alaihi wasallam ebyogera nga tekinologi olwaleero naaliwo taliiwo kubanga olwaleero ebyuma weebiri ebisobola okulaga nti omwana ali mu lubuto omutima gukuba kazannya keeyagala taata afudde kali mu lubuto naye ebiraga nti kalamu weebiri butereevu oli n'agamba nti yadde yazaaliddwa nga mufu naye taata we yafiira omwana oyo yawangalawo emyezi emirala 3-4 nga mulamu mu lubuto ensonga eyo kyendaba mu bino shekhe ojja kutangazaamu ndabanga obusiraamu obwakikomeka nti omwana ono ateeke obulamu bwe tubala bwe bulamu bwalaze ng'afulumye mu lubuto butereevu olubuto lusika singa olubuto luzaalibwa ne bulaga obubonero bw'obulamu bwabweru w'olubuto webale katangaza bulungi nti wali mu kufulumayo okubeerako mu lubuto tusobola oddukwatako ntulya ng'asamba ne ku mulembe guli kyaliwo olubuto walukwatako ne lukola ki ne lusamba ne lukola lutya naye yagala nedda obusibwe bulamu bwenkola ki bwentegeeza njagala obulamu ng'afulumye n'alaga yani afunye obulamu bw'edduniya ekitegeeza nti kuno ku lubuto tubalireko mugabo guno gwe tuteekateeka ne tugamba nti tegeka omugabo guno tugenda kalaba mu maaso we tugenda kalaba tumuterekera tutya tumutegekedde omugabo naye tegunnafuuka gugwe ekigenda ogufuula ogugwe singa afuluma n'alaga obubonero bw'ensi oba ntegerekeka kubanga omwana oyo singa afuluma ekyewuunyisa n'abanga afulumye bw'omuzayo mu lubuto afa talinayo okisigeni kwasobola kusaayo ekitegeeza obulamu bw'omulubuto buki abulala nnyo bulala ku bw'omulamu bw'edduniya wano ku nsi awangalyako okisigeni kyokka ate mu lubuto alina empangala gy'awangalamu Allah yagikola ki yagimanyi oba ntegereka era obulamu munabbi bwe yatugamba obwawano ku dduniya obukonakitinga n'obwaffe bw'oku dduniya bwe tubalirako nti omwana ono afulumye muki afulumye mulamu idhan tugambye akakwakuliza akasookera ddala an yanfasila au infisali lmawludu hayya min batini ummihi kwe kubanga omwana afuluma mu lubuto lwa nnyina nga muki nga mulamu nabwe kityo singa nga afulumayo nga si mulamu ng'afudde bonna bawulama bakyegattako takola ki tasika naye singa afulumayo nga waliwo asobezza ku nnyina nakuba olubuto omuggo omwana n'avaayo agenza okuvaayo nga muki ng'afudde bimaana waliwo ensonga gye tubala nti akoze emuleetedde okukola ki okufa atiddwa bawulama baffe baayawukana jamhuri ulema bagamba nti omwana oyo tasika kuba avuddeyo si muki Abu Hanifa naga nedda omwana abadde muki mulamu naye wagenza atiddwa buttirwa lwaki yagamba olw'ensonga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam w'obusiraamu sharia y'obusiraamu yateekawo omutango akubye nnyina oyo gwateekeddwa okusasula asasule omwana oyo nga bwe twalira byeddiya oba ntegereka yani bagiyita gurra ye y'omwana omuto abadde mu lubuto bwafa ey'omukulu bamuyita ddiya kati tetusobola kugamba nti gundi yafumisa omulambo bamusasuza ddiya ntegereka mukadde wange bimaana omuntu mulamu bulungi omuntu abadde mulamu oli najja n'amutta ebintu bibiri byamuteekako waliwo kyetuyita kiswasi ntegerekeka ne wabawo neddiya kiswasi kyekibonerezo kyafuna ng'omuntu assa omuki assa omuntu nkukubira kizampo ezikwatagane nti afulumye mu lubuto Imaamu Abu Hanifa lwaki ye agamba nti omwana ono ateekeddwa okusika nti olw'ensonga obusiraamu mwamuteerawo omutango
ogusasulwa omuntu abattiddwa. Obusiraamu bw'omuteerawo omutango ogusasula oli amusse gwateekeddwa okukola ki? Gwateekeddwa okusasula. Kati ekitegeeza battamulamu. Ati Sheikh oli ayinza okuleeta argument n'agamba nti DNA esasulwa olw'omufu ono okuttibwa olw'omuntu ono okuttibwa si ya mufu yaba nannyini mufu. Andi akati nannyini mufu tafuna okujjako nga alina ekimuweesezza ddiya. Okay. Ntegerekeka. So DNA eyongera okukakasa nti omwana ono abadde mulamu. Ddiya erina kuba ddiya bw'abanga bagiyita gurra ku muto bagiyita gurra ku mukulu bagiyita ddiya. Abadde omulamu nattibwa bamuwa kye bayita ddiya. Omuntu nga mulamu nga bwendi wano oli wakutta abantu bagaba bawa ddiya. Omwana baba mu lubuto oli najja n'amusobya ku nnyina olubuto luno ne lubanga luvuddemu alina kye bayita gurra ng'eringa nga ddiya yennyini. Ddiya teweebwa okujjako omulamu, teweebwayo okujjako ng'omuntu attiddwa abadde mulamu, ne gurra teweebwayo okujjako nga kyebasse kibadde kiramu. Imaamu Abu Hanifa ye bwakola ki? Bwatyo bwagamba ye hujja naga nti omwana singa ng'ava mu lubuto naye nga olubuto balukubye bukubi lusika oba nkitegeerekeka. Ithan abo tubalabye naye abaffe ma huwa alqadar alwajibu. Omwana ono mu kuvaayo wano tukkiriziganyizza ateekeddwa okusika, ateekeddwa kuba muki naye kitundu kye kiteekeddwa okuba ekiramu. Bawulama baagamba nti singa ng'avaayo nga paati esinga okuba ennene nnamu asika, avuddeyo nga paati esinga okuba ennene nki namu mathalan n'avaayo era nanga wafu naye n'avaamu eddoboozi okusinza ku hadithi ya nabbi akola ki? Ayise. Abamu be bati bakola ki? Abalala baga nedda ateekeddwa kubayo ddanga muki nga mulamu paka lwatuuka ku duniya n'akaaba ntulanga obugere bugira buti n'alyoka akola ki? Akaabire wano anyenyemu n'obugere ati omwana mulamu awo ne bwafa ajja kusika. Abalala baga Abu Hanifa ga nedda newankubadde paati emu esinga ey'owaggulu nnamu wansi si mulamu asike. Seka ndabanga ate wana Abu Hanifa ayina obujulizi ate obukwafu omusajja ayina obujulizi olw'ensonga omuntu asobola okuba mulamu naye nga mulamu kitundu era tubayina ne olwaleero butereevu okufa tukubala mubiri gwonna ne baba mulamu mutwe aba asigadde muki mulamu omwoyo tegunnavaamu. Nkitegeerekeka ekitegeeza nti nno Abu Hanifa mu nsonga eyo alikola ki? Yali asinga. Akakwakulizaako okubiri omwana okubanga asika an yaghliba ala dhann au yaghliba au an yulad wakti yaghliba ala dhann, kubanga azaalibwa mu kaseera nga tukakasiza ddala nga bwe tuba tugeraageranyizaamu tugamba nti kirabika ono gwagenda okusikira kitaawe gwasikira yamulekamu mu lubuto okusinziira ku bbanga ekiseera tugenda okibalaabala mu butuufu mu lubuto yalimu. Naye singa afa ne wayitawo emyezi 4 n'azaalibwa afudde ne wayitawo emyezi 4 n'azaalibwa asika siba kiri. Wayiseewo emyezi 6 azaaliddwa asika, wayiseewo emyezi 9 azaaliddwa asika, tuli ffenna. Wayiseewo omwaka n'azaalibwa asika oba tasika. Awo emigwawe gyatandikira bawulama tugamba nti kiki ya rabbi namwandu twetaagawo obujulizi obw'enjawulo namwandu kiki kubanga Sheikh Momutero tugamba nti olubuto lusobola okubeera olw'omwaka. Bawulaba bayawukana mukadde wange kuba Momutero tuwa obujulizi olubuto omukyala asobola okulinda olubuto okumala omwaka nga kweruli kati bawulaba batuga nti aqallu muddatul hamli 6 ashhur. Ebbanga omukyala lyateekeddwa okubanga abeera n'olubuto lirina okuba emyezi 6. Wano nno sayidi zijja 2 nti asobola businga azaalibwa mathalan ku myezi 4 naye nga omusajja awasizza omukyala bawasizza omukyala ne wayitawo omwezi gumu n'afa. Ntegerekeka omukyala oyo ne wayitawo emyezi 4 n'azaala omwana olubuto terwa lwa mwami tasika
ntegerekeka either ngajja kujja nsoose kiva sayidi eno awasizza bbi n'amala naye omwezi ki gumu ne wayitawo emyezi emirala ena olwo n'azaala bbi n'azaala kyokka azadde omwana nga mukulu muzibu omwana atuukidde ddala amuzadde wa myezi mwenda omwana mukulu omwana ono tasika lwaki nti aqallu muddatu lhamli mu busiraamu ebbanga ly'olubuto erisembayo okubanga ttono mu busiraamu giteekeddwa okuba emyezi 6 bagibala batya Allah jalla wa ala agamba nti wa hamluhu wa fiswaluhu 30 shahara olubuto omukyala lwateekeddwa okwetikka nebbanga mwateekereddwa okuyonsa omwana giteekeddwa okuba emyezi 30 bw'okwata emyezi 10 12 bw'okwata 9 n'ogisala ku myezi n'ogisala ku 30 wasigala 21 siba kiri ekitegeeza nti singa yeetikka olubuto n'abeera nti azadde singa yeetikka olubuto mathalan n'amala n'azaala ateekeddwa okuyonsa omwana oyo emyezi 20 kuyonsa okusembayo kuba obututi okutono kati ate singa nga yeetikka singa olubuto singa osalako okwata emyezi 6 n'ogisala ku 12 n'ogisala ku 30 wasigala emyezi 24 siba kiri emyezi 24 gyayonsezaamu sije emyaka 2 ntegerekeka Allah yagamba nti waliwalidaatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilaini abakyala bayonsa abaana baabwe emyaka 2 egijjudde liman arada an yutimma ridaa ku muntu ayagala okukola ki kujjuza ekitegeeza okuyonsa mu busiraamu kwa myaka emeka 2 gy'emyezi 24 bw'ogattako emyezi 6 emyezi 3 gy'emyezi 10 kyekiri Allah kyagamba nti wa hamluhu wa fiswaluhu olubuto n'okuyonsa 30 shahara emyezi 6 gya lubuto emyaka 2 yakola ki yakuyonsa aba akyali mu gundi yaffe nti singa atuleetera omwana nga wayiseewo emyezi 6 tugamba kale tekitera kulabika naye wuwe ntegere mwana wa mufu asika ntegerekeka awo olubuto alukola ki lusika ate singa atuleetera omwana oluvannyuma lw'okuyitawo omwaka mulamba ku kufa kw'omufu emyezi 9 ku kufa kw'omufu era asika akyali mu budde kakati bwe wayitawo omwaka wano we wali enkayana bafuka abafu abamu bagamba nedda tasika afulumya akaguwa tubala emyezi 3 okuyonsa kwa myaka emeka bwe kutugattako 12 aba avudde mu kaguwa kuba Allah yagamba 30 abatabuuseemu ekitegeeza nti nno okuva ku kufa kwa bbaawe tateekeddwa kusukka myezi emeka 9 bw'asukka emyezi 9 n'ayingira mu mwaka aba takyali mu bakola ki abo bagamba naye Aisha yagamba nedda omukyala temugala ki olubuto lusobola okusukka emyezi omuki 9 ate nga webiri tubalabyeko abo webiri ntegerekeka era ffe ogenda mu zino kkooti eza bulijjo eyo referensi yokka etumalira bwe tuleetayo omuntu omubwati nga yali alinzeeko olubuto ne lusukka emyezi 9 buno obujulizi bwonna obadde bugira tusazaamu obusazi tugamba kiri kistandinge ithan kale nno nabwe kityo omukyala asobola okusika oba omwana olubuto lusobola okusika singa lusukka mu myezi emeka 9 ne luyingira mu mwaka naye bagamba be lusiigako kaawo tajja kusika olw'ensonga tekitera kulabika wanahnu nahkum bilghalib ate tubalira ku kintu ekikola ki hukumu etera ebaawo ku kintu ekirabika ekimanyikiddwa mu baki kati singa baleetamu embeera eno gye tulimu ey'olwali ya DNA taban singa baleetamu DNA ne mu busiraamu gye kiri kiyafa tulina kye tuyita kiyafa singa omusajja ajjanagane omwana ono wa mufu bannanga omwana wa muki obujulizi bumala okusinzira nedda yeye bwe tugenda mu byuma by'abagezi bakalimagezi bagamba mutuufu yeye yennyini tukola ki tumuwa hakkiye ithan abo bwe bumu ku bukwakkulizo obuteekeddwa okuba nga bubeerawo olubuto okusobola okuba nga lukola ki luba lusika insha allahu tabaraka wataala kati seka ekisookera ddala nga tetunavaawo oba simanyi oba wetulaga olubuto olwo tuluterekera ki tuliyindirira tumaze okutunda conditions zino bwe lunaatuukiriza obukwakkulizo buno lujja kusika tutereke ki
kakati bafuqaha bafa ab'ebitiibwa ara'u lfuqaha fi kaifiyatu tawrithi alhaml butebe tusikiza olubuto tulusikiza tutya lusika lutya ra'yi esookera ddala bafuqaha bafa ab'ebitiibwa baga nti yuajjiru taksimu tarika ila ba'da alwilada tulindako kugaba ebyaki ebirekeddwa omufu paka olubuto lelukola ki lwenazaalibwa eyo ra'yi esooka tetugaba bya bugagga tulinde bazaalo paka lwe banazaala omuki tutegeere mwana kikaaki ziri ra'yi musanvu nno mukadde wange waliwo ra'yi musanvu esookera ddala tetusooka kutematema bya busika paka nga tumaze okukola ki basooke bazaale omwana lwaki tetumanyi mwana alimu omu babiri balimu basatu mulenzi muwala oba bonna bawala oba bonna balenzi tuterekeraane tulinde kazaale ra'yi eyokubiri baga Sheikh katono nyo kuraayo nga tonnafa ogenda kujja ekibuuzo nti ebbanga lino lyonna nga tulinda ono azaala abuzaayo emyezi 6 oluno balolese lwa myezi 3 tumuwadde emyezi 6 tugumiikiriza tulinde famire tugirabiridde tutya okusobola okubanga egira tetugenda kukwata ku maali ya busika okulabirira famire kakati waliwo kye tugamba ku nsonga eyo yennyini famire erabiriddwa eteeyo ono omufu afudde tugigerageranyiza omugabo gwayo omutono tugiteeka mugabo omuki omutono mathalan omwana mulenzi abaliwo abaana baki balenzi tubateeka mugabo ogusingayo okuba omutono bonna ne bayingira mu gwabaki bonna abaliwo balenzi n'abawala tubateeka ku mugabo gwabaki gwabawala paka lwe tunaalaba bani onajja muki era bali bameka ekitegeeza tubawaako akanaatambuza obuki ate bajje luddawa naye nga tetubalabiridde ku maali ya busika ku ttarika mugabo gwabwe wanga oli ajja kugamba nti bwe tulindirira ono azaale bagire nga bakyakozesa ku maali y'omufu ekinaaba kiriwo wanazaalira tebali kukozesa ate bekyali ya mufu omuntu oluzikira bwati ssibo nze bwe nzikira essaawa eno byonna byendimu kati essaawa eno byabasika eba tekyali maali yange nekanzu endi ku mbirisi yange ekitegeeza bwe tumala okusolooza emaali eno tuggyemu amabanja tuggyemu ebiraamo nga tugamba nti esigaddewo eba yabasika wabula tebalinategeera buli omugabo gwakola ki soke tubawengako omutonotono tubaweeka kyetukakasa nti tekisobola kubeera wabweru wa mugabo gwabwe ntegeregeka nti one wanaazaala abaana okusinza ku lubuto olwo n'embeera gye lulimu ne bwe tuba tubaze nti lugenda fulumya abaana bangi tetujja kuleeta abaana basatu ate olwaleero tekinologi waali atulaga obulungi ennyo nti amuluto mulimu omwana omu oba mulimu babiri oba mulenzi oba muwala nabyo bwebiri era tujja kukiraba mu maaso eyo biidhinillahi taala kale mukadde wa idhan ra'yi eyokubiri bo baga nti tukasimu tarika ala alwiritha duna nazar ila alhamli tubitematema nga tetunuulidde lubuto abo babyanguya nga tematema emaali totunuulira lubuto berunaazaalibwa nga tuddamu tubayita naye kyenalabye ku ra'yi eno tutemeteme emaali omuntu olukwata emaali ye atandikirawo kumumuunya ate bagiye eba efuusa kiki nze ompadde omugabo gwange kati oŋŋamba oti ate oluvannyuma waki sooka okomi bazadde omwana mulenzi omwana ate muki sina kindi omwana oyo omulenzi azaaliddwa asobola okunjija mu basika webali nnyo okugamba nti otegedde ithan ekitegeeza nti ra'yi eno sigigula lwaki bwe nga tutemeteme emaali buli omu tumuwa omuki omugabo gwe kati singa nga tetutunuulidde lubuto olugenda kuzaalibwa nedda ssebo singa lujjanga buli balina oseseetula mu migabo oba balina okuggirawo ddala ye ra'yi eyokusatu eddako ra'yi eyokusatu egamba ye ra'yi ya abu hanifa aga nti yufarriku ashabahu bayina alwiritha alladhina lahum nasibun wahid waliwo abasika abalina omugabo muki ogumu nga gwe tegukyuka abasika balina omugabo ogumu bamanyikiddwa maama taata omwami omukyala abo omugabo gwa gukyuka tegukyuka omwami maama omugabo tegukyuka taata omugabo gwetukyuka omukyala n'omwami tegikyuka bakyuka ne bava ku nnya ne badda ku naye gumanyikiddwa tukakasizza omugabo guli gumu tegukyakola ki tegukyakola ki sawa waliwo abeeyongeddeko bate wali gwego
ntegeregeka abo tubawe abo balina emigabe egitalina kyegigenda giga tubakole ki batuyambeko n'okulabirira no balinda tubajje mu ddiiru abo bodiiru bagiveemu kuba emigabe yagikola ki gimanyikiddwa naye ne tumale tulindeko bano abalina emigabe egikyukakyuka tubage bannange musooke mulindeko okugeza ng'abaana abaki abaana abawala n'abaana abaki abalenzi kubanga abaana abawala n'abalenzi omugabo gw'omwana omuwala gusobola okukyuka okusinziira kwali mu lubuto singa jjanga mulenzi oba ne gubeera nga gweyongerako okusinziira kwali mu lubuto singa abanga muwala so balinde kategeeza bano baba bafunye tubawa amagezi bagandi bannaye nga Allah bwabawadde mutuyambeko bwe tulindira obbawo omugabo naam abalala baga nti nedda olubuto luno tuluterekera omugabo gw'abaana bana yani tulubala betulala bali babana ne tukuterekera omugabo gw'abaana abana naye nga omulenzi ku muwala tusobola okuguterekerera ku mugabo omutono gw'omwana omuwala gw'abawala ntegeregeka tujjemu emigabo ena egyenkanankana n'abaana ab'obuwala tugiteeke waliyo girinde olutuzaalibwe tulindeko eyo ra'ayi yakomeka sigambe nti yentuufu yakuna wa innama eyo yakuna ra'ayi eyokutaano baga nti nedda tuguterekera omugabo gw'abaana basatu nga balenzi basatu kuba omuntu asobola obbasitula ekyo kituufu ntegereza katuleka kagambire abo nga gy'abaana bameka basatu naye nga balenzi paka lwe banaazaalibwa ra'ayi ey'omukaaga tuterekawo omugabo nga gw'abaana bameka kuba bo bagamba nti ekyo kyekitera okulabika baana babiri nga baki nga balenzi bima yaani nti singa bazaalibwa nga bawala tusalako obusazi ne tuddiza bannannyini bye bazaalibwa nga balenzi tubawalekera omugabo gwabwe tuli fenna ra'ayi ey'omusanvu bagamba nti tulekawo omugabo gwa muntu ki gwa mwana ki omu saagigula kubanga ebiseera ebisinga olubuto luba lutono luti ne luvaamu abalungu abaana babiri kati sheka wano wendeetedde ra'ayi yaffe kati y'ekiseera kino egamba nti omukyala ebimawe ebiri omukyala agende mu sikaani tulabe emitima meka egikulu era omusomesa wange yaŋŋamba yakawandiikawo yagamba nti naye nze ndaba nti okusinziira ku tekinologi watuuse n'embeera weetuuse mu mbeera y'okukebera ebiri mu mbuto okukozesa ebyuma ebikalimagezi okumanya ekiri mu lubuto teri nsonga lwaki tusigala tudda mu kukubagana empawa ne ziri nga tusobola okugenda eri abakulu ne batutegeeza ne tujjawo obukalu bwe obujja okusisinkanibwa bannannyini maali nga bagirinda bagirabako nga tebasobola gigabana omwana alimu omu ate mulenzi omwana alimu buli omu ne tumuwa omugabo gwe kati yagamba teri bwetaavu lwaki tuyimirira awo ng'ate tusobola okuba nga tutuuka ku kigenderwa kyekimu ekyokuba nga tugamba tetugaba maali bayinza okujja babiri tugenda tubategeerera eddala masha ye ra'ayi ye mukadde waffe bw'atyo yagamba mashaallah tusaba Allah akkirize naye akadde katwala kantindiggwa ate ng'ensonga zino zonna nziraba zeetaaga okukwata empola olw'ensonga nti byebibuuzo ebiri mu society byebibuuzo ebiri mu bantu babikaayanamu nnyo era sheekh ebibuuzo ebyo byeŋŋenda nkubuuza byolaba byeŋŋenda ndeeta sibibuuza ŋŋanze wabula mbibuuliza abatula ku lutimbe gaggadde olw'ensonga nti byebibuuzo ebiri mu society twabuuza n'abuuza kino ate obusiraamu ng'omusiraamu atulaba ku lutimbe gaggadde yongera okwenyumiriza mu ddiini yo nti tewaliiwo ddiini ku gonna agayisibwa amadiini gy'ogenda kusanga nga gayina enkwata ennambulukufu ng'ey'obusiraamu gwe tunuulira obusiraamu ebintu bye biyingiddemu okutunuulira onaabisangawo abadan tolina jujja kisanga tekiriiyo wallahi Allah tumwebaza ala ni'matul islam era tusaba Allah jalla jalaaluhu Allah atunyweze kubanga amazima bino byonna byongera okulaga nti amazima gali nti eddiini entuufu gye tuteekeddwa okuwangaalizaako obulamu bwaffe busiraamu kubanga bulambulukufu nnyo okumanya ebintu bino sheekhi bye tugenda tukoonako bikulu n'abatali basiraamu oli agenda n'agamba nti nze yadde siri musiraamu naye sisitimu yammwe ey'obusiraamu enkolera eyina ebintu byejja neerambulula nendabira ddala nga mbulako kata ntole ashahadu wali omuntu agamba mbulako kata ntole ashahadu olwa system bwenjiraba system nga bwagiraba era tulinayo n'abadde olinga alaama n'agamba nti nze Allah bwazijululanga nga mulokole mukatuliki n'agamba nti nze ebintu byange bibugabibwanga mu ngaba y'obusiraamu nga yagirabamu obwenkanya
n'enkwata ennambulukufu etwogerekeka tusaba Allah jalla jalaaluhu bonna abatwala ku lutimbe gaggadde abagenda bategeera ebintu bino betwogerako with an open mind tusaba Allah abawe hidaya balaba amazima nti mazima gali nti eddiini Allah gye yatusiimira okuwangalizaako obulamu bwaffe busiraamu. Sheikh, obudde butuweddeko tukyayinayo ensonga eziri controversial nga 5 ze tuteekeddwa okutaggulula abatwala ku lutimbe gaggadde bazitegeere bulungi. Olubuto tulugezezzaako okubeerako yadde tetunnabaako kulumala naye tujja inshallah kwongera dugire tuti mu episode yaffe eddako tujja kwongera gaziyamu okumwana ono ali mu lubuto then tukwateko ne ku bantu bali abalala omuli omwana ow'obwenzi oyo ebibuuzo ebiri mu baddu wallahi tebyogereka bungi. Era wo insha Allah taala Allah bwana batusaasidde tujja gaziyawo ko insha Allah abaddu bano baveewo ng'ebintu bino babitegedde bulungi. Sheikh, ebigambo bibiri insha Allah taala njagala nsibulire ku batula ku lutimbe gaggadde Labbaika Islam Media. Awala n'okusookera ddala nsaba ekitiibwa Allah jalla wa ala atuwe okutugasa n'ebyo bye tusomye n'okubanga tumanya nti Allah jalla wa ala yatusiimira eddiini eno kutwanguyiza bulamu bwaffe buno obw'edduniya neyekwatiramu n'atematema amateeka gakwatagana n'obusika era kutwanguyiriza bulamu bwaffe bwa dduniya n'okugyawo enkaayana eziyinza okubaawo oluvannyuma lwabo nga ffe tujjulukuse. Saba Allah jalla wa ala atuwe okubikolerako ate ne mbasaba mugoberere nnyo olutimbe luno olwa Labbaika Islam Media tubeere nga tuyigiriza eddiini yaffe kubanga kati ensi yayanguwa. Edda twagendanga mu katatiibu ne tutula mu maaso g'abayimaamu ku bifugi ne tusoma. Kati omuntu obeera mu dduuka lyo noteekako Labbaika Islam Media n'ofuna byonna nze bye namenyekera emyaka meka 2 just ng'olina n'obuyinza okuŋŋamba seka wano saategedde nziriramu. Ithan omugugu guba gusigadde omupiira guli mu kisaawe kyo fe tugutadde mu saidi yo weweeyo obudde tuula wootuula kawulirize zaayo amabega woototegedde bw'oya totegeddeewo kuba akasimu Sheikh akasimu akalanga buli nnaku endamba kweziri obuuze Sheikh ekibuuzo kijja tutuukako tuyinza n'okutandikira tubeera tukola ki naye omuntu aleke kubeerawo ng'agamba mu butuufu nze byagaana sibitegeera nga biri mu lulimi lwo oba olimbye. Saba ekitiibwa Allah jalla wa ala atuwe okubanga twagala eddiini yaffe n'okugikolerako n'okugiteeka mu nkola tumusisinkane nga musiimu kuffe kubanga wano we tuli kigezo ate nga buli omu alina olupapula lwe lwateekeddwa okubanga akola bulungi asobole okuyita atuuke mu maaso ge nga ayisa ebigezo by'edduniya. والله أعلى وأعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ويابد مكد وفي الشيخ وسجى قريش omusomesa waffe ku Labbaika Islam Media ku nsonga ezikwatagana n'ebyobusika. Ensonga zino tuzitambula empola abatula ku lutimbe gaggadde nga Sheikh bwagambye wootategedde buuza tujja kuddamu kuba tuli wano kutuusa na kulaba nga tuseseetuka okuva we tuli ku bimu ebitusibiddewo kwesamba na kwesulyagwa naggamba ensonga ezitukwatako mu ddiini. Tubadde mu episode yaffe ey'obusika omutesitesera omwanjuzi abadde Imam Bilal Chitimbo Asumani Imam Kyamutawazi abatusaamu ensimbi bakadde baffe aba Labbaika Travels abo wali ku Kyamutawazi abo bakugu mbikwatagana hijja ne umura genda wali ku Kyamutawazi shopping mall ojja kuba obafuna bulungi nnyo room number 221 genda ku Nasser Road ekizimbe Printers Arcade omwaliro gw'okubiri edduuka U9 ogenda olabe bakadde baffe aba Hulk Media Uganda Limited abo nno bakugu mu biyitibwa ebya printing byonna outdoor and indoor branding ensonga zo zijja kuba ziwedde. Essomero lyaffe tutambula nalyo mu nsonga zaffe eza da'awa Ainu Shams secondary omwaka guno 2024 weeri genda omwana bamukuteekereteekere mu nsonga ez'edduniya gye twandise secular ate nga ne saidi n'ey'eddiini theology bakugu bazibu era ndowooza mwenna mwalabye ebyavudde mu IPL results ezabadde nga zanjulwa. Nkusaba ekintu kimu gwakyayinamu ebikutawaanya mu mbeera y'obulamu bwo psychologically genda olaba abakyala abakugu ennyo mu psychotherapy aba Bewell therapy namba zaabwe weeziri awo wansi ogende onyumyemu oku nabo tumanya Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuyisizaako obulamu bwo bubeere nga butereera. Tubeeyanza tubasiima okwekumira ku mikutu gyaffe gyonna egya Labbaika Islam Media tusaba Allah jalla jalaaluhu Allah abongere omukisa Allah abateere omukisa bye mukola. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.